masitu mbili ugwe mpaka zibi kaba gande zo maha guno okome keze buna kule gulo nga timu kuna mkaka zizisemu obuluwa mtende ugwe vinja buku watidua unakuluwa lero timu ya chikachoro gave ya kwate chifecho kubidi mpaka zo maha guwede yeteke dama chibinja a nensenene engo nemvuma ate mu kibinja ba mulimu efumbe omusu engabi nsamba nengonge Haji Sulaimani Magala sentebe olukiko olutegese olw'empaka zino agamba omutende guno ogenda kuzanyibwa ngenda kuza omwezi abiri omwezi guno mu bisawe by'enjawulo agala okubategeeza basebo ne banyabo okujjako nga Ssaabasajja Kabaka asiimye n'akola enkyukakyuka mu nteekateeka zaffe twagala okusamba omupiira guno paka ngenda kuza omwezi abiri mu mukaaga omwezi ogw'omunaana bwe tusuubira nti Kabaka ajja kukkiriza yasiima dda nnaku n'alutuwa twagala bwagazi Mukama atubeere olunaku lugenderere kubiriza bukubiriza abantu tujumbire emipiira gino kubanga wetulaze tutuukire ddala ku kinyusi buli omu tetumanya n'alatwala empiira bangi ababadde mu mpaka nga bannaffe ab'endiga bagenze ab'enkima bagenze so tetumanye naye ttiimu 16 ebinja bibalansinze bulungi mu kibinja kya mulimu ekkobe ngaali embogo n'omutima omuyanja ngate mu kibinja dda mulimu engeye empindi omutima omusajji n'ekinyomo tukade kuna bashikire timu ezenja ulo ne batubulira ngai bagenda kwetekera omutendera guno nga mukama ye mubeze sizo nene yinzo okube yafe kuba timuli timu nyangu wotunulira omutendera gwe tuvudde ko timu ezamanyi zo nene singa zikoze kizivuddemu na ye abageye mu nawo tunaba twegase chimanyi sizo nene yinzo okube yafe ngonge wano egenda kusobola okuyitawo bulungi kubanga tulina abaana bato timu nzijuvu ate byonna ebyetaagisa tubirina okubeera nti tuyita mu gurupu eno ng'abawanguzi ttiimu y'ekika ky'endiga yasembayo okuwangula empaka zino wabula ng'olunaku lw'eggulo yakubiddwa n'ewanduka mu by'emizannyo.